Ampuliriza nkwaniriza nnyo mu kitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno lw'oyagaliza muka kitaawo ey'ekitabo kyaffe ensi y'okwejjusa. Mujjukire nti ekitundu ekiwedde twabadde tufundikira essuula Ssuubi asimattuka ssanya era ng'omwo kakazi kattumwe kasumulukukidde eyo mu matumbi. Wabula tujjukira nti Mukama yazzizza bibye anti kazadde kokka ewatali wadde akayambako. Ekitundu ekyo oba essuula eyo twagiwunzikidde nga Ssuubi n'omutto ababadde batwaliddwako mu ddwaliro basiibuddwa bwe batyo nga bakomyewo ewaka okusisinkana Tteewo. Kati nkusaba onzikirize wano wembanva nkwongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno lw'oyagaliza muka kitaawo. Weewaawo bannaffe baali basobodde eddwaliro okulisimattuka, wabula baalina olutalo olulala olunene lwe baali bateeka okulwana, naye nga kizibu kukakasa wadde okuteebereza oba banaaluwangula. Anti eyali ewaka gye baali bazze bye yali ateeseteese nga bw'obivuunuka osaana kugulumiza Katonda. Buli lunaku olwakyanga Tteewo yayongeranga okuzimba empalana, anti nga buli kalungi akakolerwa eyali azadde ne gwe yali azadde ng'omukyala oyo kamusiiwa bugimbi. Ng'oggyeko okuba n'omwoyo omujama, ekituufu tewaali nsonga ngimu kuviirako Tteewo kweyisa nga bwe yali yeeyisa, kuba singa yali teyasalawo kukooza bangi kagiri tewandibadde kireetera mwesezi kufaayo nnyo eri bangi, anti yandibadde akimanyi nti kye yeetaaga munne asobola okukimutuusa. Naye ekituufu mu kifo ky'okumusembereza byatatuuka, Tteewo yali yasalawo abyongerengayo bwongezi. Era kino kye kyaviirako kamuleeta okusalawo amufeeko obw'enkula eyo, olwo eri Tteewo ne gufuuka omusango omunene, naye nga ye yabyereetera. Engeri omwana ono atannaziraba gy'ataalina kitaawo alabwako, obudde bw'okuyita taata bwe bwatuuka, mwesezi ye yafuna erinnya eryo. Naye kino bye kyanyiiza Tteewo bisukka ku binnyonnyolekeka. Eyali akooye okumunnyonnyola bw'ataalina nkwatagana mu musaayi na muto, yasalawo amuleka alowooze nga bw'ayagala, anti bulijjo bw'osika ekitajja. Ekyasinga okuzibuwaza ebintu ndowooza yali ngeri mwesezi gye yali ayagalamu mukyala we, anti okusinziira ku ngeri Tteewo gye yali yeeyisaamu, nga ddala bw'oba tomwagala kisusse tosobola kugumiikiriza mize gye bbanga eryo lyonna. Naye yeekolanga ebyannambwere ebyo byonna nga bba talowoozangako wadde ku ky'okumugezaamu oluyi. Weewaawo yali akimanyi nti empulukutu za musota zigenda na miggo, wabula eyo nga si enkola ye. Nakawere bino byonna bambi yabirabanga ne bimukaabya, wabula nga talina magezi na busobozi kubigonjoola. Mpozi bulijjo okusabanga Katonda amuzuulire awandi w'ayinza okukuliza omwana we. Mwesezi naye byatuuka ne bimubuza embiibya, anti ng'alaba byolekedde okumusaanyizaawo amaka. Era mu kaweefube w'okwagala okumalawo endooli, yasalawo apangise akazigo bangi n'omwana we babeere omwo amufunire n'amuyambako, kimuyambeko ye nga mwesezi okukendeeza ku budde bw'amuwanga ye omuntu. Era mu kino yali alowooza nti mukyala we kyakumukkakkanya emmeeme emuteeke. Ekyali ekirowoozo yakigambako n'essuubi, era ye n'akigula n'essanyu eringi nga bw'ayongera okwebaza mwesezi okumuwa essuubi mu bulamu lumu eryali limwabulidde. Wabula bwe yakitegeezaako Tteewo, ye ate ebintu yabitegeera bulala, anti yategeeza mbu kino mwesezi yali akikola okunoonyaawo ekusifu ye n'essuubi we banaasinziira okwagalanira omukwano bagusindire eyo nga mpaawo
abasumbuwa. Ng'abiwulidde, Mwesezi yabuuza mukyala we kiki ekyo kye yali ayagala kikolebwe alyoke afune okukkakkana mu ye. Era wano Teo we yakawaŋŋamulira nga bwe yali ayagala Ssuubi agobwe bugobwa agende yeetakulire kuba teyali mwana muto gw'ate we yaliira ebyamuviiramu olubuto. Mwesezi yasaba munne afunemu ku ngeri y'ekisa asaasire ababiri abo, wabula nga gw'asaba si mwetegefu wadde akatikitiki. Ng'ategedde nti mu mukyala we temubeemu kiyamba, yamubuukako bukumbu n'asalawo ye akole ekyo kye yali yeekakasa nga mu maaso ga Katonda kye kituufu. Atannaziraba we yawereza emyaka 4, abaagalana ababiri Teo ne Mwesezi baali baafunayo omutwe omulala omuwala eyali mu myaka 2 mu kaseera kano. Era ng'ono ye yali akomba enziro ku mabega ga Kandawula akaaliko mu myaka nga 6. Era abo Teo be yagambanga nti okubeerawo kwa Ssuubi ne mutabani we kwali kubafiiriza omukwano omungi gwe bandifunye okuva ku kitaabwe. Mwesezi ng'amaliridde era ng'akyanoonya akayumba okumpiko awataamukaluubirirenga kugenda, ate Teo n'afuna ekirowoozo. Olw'okuba bba ensonga enkulu gye yali awe okumuleetera okufaayo ennyo ku Ssuubi yali ya mutaata Naziraba gwe yali awolereza obutaba na musango gwonna, Teo yasalawo amugye mu budde bwe kiba nga kyekyaliwo kyokka okumuyamba okuddamu okufuna omukwano gwa bba gwonna nga tegumeguliddwako nga bwe yali agamba. Era ekirowoozo kye kino olwali okumugguka mu mmeeme n'atandikirawo okukola ku nteekateeka. Olunaku lwali lwawangu, Ssuubi atannaziraba kw'ossa n'akatabani ka muno Kandawula ne bakwata eridda ku ssinzizo. Mwesezi yali omunyiikivu mu nsonga z'okusinza ku luno teyasobola olw'obukoowu obungi bwe yali yafunye eggulo w'olwo. Era ye n'akata akawala baasigala waka. Ye Teo okugendanga ku ssinzizo teyali nkola ye wadde bba bulijjo yamwekubangako wabula ng'asiwa nsaano ku mazzi. Abaali bagenda okutendereza baamuleka yazuukuse dda, era olwali bba okusimbula naye n'atandika okwekeja nga bw'ateekateeka biki by'anaafumba. Emmere yagifumba apapa era eri ekitambiro kyali tekinnafundikirwa nga ye nakyala yaggiisizza dda. Ng'eyalina kyapanga be yali ateeketeekedde teyabalinda nakudda n'asoosootola oluvuutu olwali luvaamu akawoowo kali muyiisa maddu. Engeri buli omu gye yalina essowaani eyawukana, olwamala okutebenkeza emmere okw'okugiriira n'aggyayo akapapula akaalimu obutwa obwali bwagulwa okutemula emmese n'abumansa mu ssowaani y'omwana wa munne nga talinaamu wadde okwesika. Bulijjo kasajja kattu emmere yakawanga yakuwunyako buwunyi era nga mu bakkuta tekabaamu. Wabula ku luno yakatikka lusozi okusinga ne gye yali awadde mutabani we, ng'ayagala kagende kumu n'enjogera y'akafa omukkuto bwe kataluluma. Anti ku luno yayagala kalye kabwegere naye nga ku bwegera biki emmimbiri enjereere. Ampuliriza omulungi, kusaba nzikirize ebyolwaleero soke mbifundikirire wano, ate olundi we tunaava twongere okumanya biki ebyo ebyeyongerayo. Atakuumira mpeera abankuumire, mwenna mweraba.